kankunyumize akaboozi kano. Oboolyawo naawe onobaako ky'okayigamu. Waliwo omukyala omu yali mufumbo ng'alina abaana babiri, obufumbo bwe yali abumazeemu emyaka 8. Omukyala ono yali bulungi ne bba baawe ng'avuga takisi, era omwami ennyumba yagisasulanga bulungi, yalabiriranga mukyala we era yalekangawo ssente z'emmere. Wabula omukyala yalinga akola mu katale nga ye. Omukyala mu katale gye yali akolera yafuna kasitoma, kasitoma we natandika okumukwana. Bagenda okumaliriza nga bakkaanyizza ne batta ekyama. Mu bufunze omukyala n'afunayo muganzi we ebbali. Omwami ow'omu katale ono yasaba omukyala nti, munnange njagala genda wammwe ndabe ku bazadde abakuzaala, kubanga mwana gw'oli musufu. Walayo nsuza nkukunadde, nzikiriza waakiri ŋŋendeko obugenzi mu bazadde. Mukyala bwe yamala okubiwuliriza yamugamba, nja kkubuulira kale tujja kulaba. Kye yakola yaddayo n'agamba bbaawe nti, hani, lwaki tetugenda n'okyala eka? Abazadde ne bakumanya. Bawe yamugamba, naawe olaba tewali ssente, tukyali mbupangisa, tulina kumala gula ploti, tumale okuzimba, tugende tukole ddala omukolo ogutegereka biki biki. Sajja n'awoza, omukyala n'akivaako n'agenda maaso ne muganzi we. Olunaku lumu omukyala n'agamba muganzi we nti, mukwano, sigenda kutwala kubanga nze ndi mufumbo. Mami yamugamba, kale ntwala butwazi wa senga. Kye baakola nga bagenda ewa senga, omusajja ng'atwalira bintu senga, era omukyala ono bwe yatuuka ewa senga yamugamba, naye senga ono muganzi wange, si ye taata w'abaana. Senga yayagala nnyo omwami ono, n'agamba omwami ono w'obuvunaanyizibwa, omusajja akuzaddemu abantu tasobola na kujja eno, era njagala kutegeeza, senga yakubira muganda we taata w'omuwala n'amugamba, munnange muwala wange andeetedde wano omusajja ne mmulabako. Taata n'amubuuzayo, oli bulijjo gwe tuwulira gwali naye gw'alinamu abaana? Nti, nedda, mbono muntu we. N'amugamba nti, mugambe oyo gw'aleese ewuwo, njagala amulete n'ewange mmulabeko. Omusajja w'obuvunaanyizibwa bw'ati, njagala kukutegeeza embeera yagenda okumaliriza ng'era omusajja muganzi we amututte ewa taata. Omwami oli owa takisi wayite ebbanga atandika okukimanya nti mukazi we yafuna omusajja omulala gw'ayendako mu katale gy'akolera. Njagala kukutegeeza olunaku lwakya amazima n'abakwata. Agenda okubakwata ng'omusajja ono yennyini ow'omu katale yamala dda okgenda ewa taata, era nga taata gwe bamanyi ng'omusajja muwala waabwe gw'alina. Bamala obbakwata, poliisi n'ekuŋŋaana, n'awaaba. Omusajja bwamusigulidde omukazi, gwe baatuuka ku poliisi omusajja teyeegana, yagamba nti, kituufu ono mukazi wange. Okumanya mukazi wange n'ewaabwe bammanyi. Omusajja ne bamubuuza, gwe ki ekiraga nti mukazi wo? Yagamba, asula wange, mulinamu n'abaana baffe babiri, n'abaana ngenda kubaleeta wano mukakase. Omusajja eyali akulira emisango gya famire ku poliisi yagamba, ekiraga nti nno omukazi ono wuwo si kwakuba nti omulinamu abaana, wabula ekikakasa nti omukazi wuwo kwe kuba nti abazadde baamukuwa. Ddala kituufu baamukuwa? Omusajja nga talina ansa, omukazi yagamba, tukubire taata, taata agenda babuulira bba wange omutuufu. Taata olwamukubira essimu nga bano bali ku poliisi, taata yagamba, mutabani wange yegundi, nze gwe mmanyi yali ne muwala wange. Abapoliisi ne bagamba, ssebo, kati muli baddembe okuteesa kwani agenda osigaza abaana, naye ono omukazi si wuwo, taata waagambye ye gw'amanyi y'ono, kubanga ye yagenda ewaabwe ne bamulaba. Siriikirira, siriikirira, gw'awuliriza musajja munnange, ojja kubeera eyo ng'omanyi nti okulw'okuba omukazi gw'omupangirisiza, gw'omuliisa, simanyi mulinamu omwana, simanyi na muzaalamu abaana, mbu kyekiraga nti wuwo, ekiraga nti omukazi wuwo kwe kuba nti wagenda ewaabwe bakumanyi. Bagenda okumaliriza ng'omukazi omusajja ow'omu katale amusigudde n'amutwala, ate ng'amutwalidde mu bitiibwa era mu mateeka. Naawe oyo gw'olina mu nnyumba yo
olunaku lugenda kukyafu n'omusajja amusigula. Omusajja oyo asituka agende ewaabwe, njagala kugamba ojja kusigala na mwana, ojja kusigala n'abaana. Tolina nakyo ojja kukolawo, ne bw'onoologa, ne bw'onookambuwala, ne bw'oba oli w'amaanyi otya. Bw'abange waabwe w'omukazi togendanga ne bakukwasa muwala waabwe, njagala kugamba nti oli malaaya. Just mweyendako obweyenzi. Ekyo ky'oli mu ggwe ky'oyita obufumbo kifaanagana ng'omusajja asanze omukazi awantu wonna n'amugamba munnange nkusimye nkwagadde ne bamaliriza nga bagenze mu buliri. Kweyendako. Bw'oba oyagala okulwanira omukazi, bw'oba oyagala okukakasa nti omukazi wuwo, bw'oba oyagala okuba nti oyimirira mu maaso g'abantu n'ogamba naye mukazi wange, nkugamba genda ewaabwe w'omukazi bakumanye bamukuwe mu butongole. Bw'oba oli musiraamu omukazi muwoowe. Eddiini yonna gy'olimu, bw'oba tonnasobola kukuba mbaga, genda okyale waabwe w'omukazi, genda ewaabwe w'omukazi bakwanjuleyo. Deni awo ojja kujja okuba ekkerere, ojja kujja oyo atandike n'okuyomba ennyo, bakuviire ku mukazi. Manyi, bw'oba owuliriza odiyo yange eno otegedde kye ntegeeza. Omukyala agiwuliriza giweereze omwami wo, giweereze mukwano gwo. Odi eno nkusaba ogitambuze eri buli muntu gw'omanyi nti alina omwagalwawe. Ne bwe muba mwekwana bwekwanyi, omwami oyo bw'aba akwagala bya ddala agende mu bazadde akufuneko obuyinza. Ne bw'oliba ng'olina ssente, ne bw'oliba ng'oli mulogo nnyo, ne bw'oliba olina amaanyi mangi nnyo, ne bw'oliba oli biki, omukazi bw'oba togendanga waabwe asigala siwuwo. Yenna ayagadde omwagalako asobola omwagalako. Ayinza n'omuggya mu buliri bwo n'amutwala mu bubwe. Ayinza n'okukuggyako n'abaana bo n'agenda nabo.